omulimu ogwo mulimu ngutambuza muganda wa nyumba eno ogikozeeko kufing Saha wa ikisusu nkumbani no kirwanisa muganda wange kiba kirungi nnyo kubanga bagamba basajja kwezimba akajja obunaku kwema So basically, ojituse wano osubira kugombanga kinshala. Inshallah. Ndi mkunu ya senti nange njimali. Gasi bienjagala mu bingi nkola mpola mpola. Ila kati munda wali swimming pool na yo nkola yo mpola mpola. Ne munda otade mu swimming pool. Nkola mpola mpola. Moto kampia ate wali sene ndala. Luli twali ku UBM. Automatic. Kaya ate lwaki oli mundala. Lwaki wali sene. Angaka. Lwaki wali sene. Musango. Si musango. Let's dead da. Umumwaka gwe gumu almost. Guli twali tugumala ku guli. No late mpya. Twali wanse yo side zeyo kansanga no jirela no kana jirese. We wa echi labo. Munsi. Oluwa dembo kwe wa echi labo. Oluwa dembo kwe sima. Okay. Yeah. Moto kampya King Saha yale sendala ankaka njaga abantu ojibalage. Iyo Subaru Legacy bajiita Kabaka. Ye motoke aisaha ova kucho kugule mono kabwezi osinzira kuti because njaga je misinde kateno motoka yange ya misinde atere eri ya mikolo mirembe oyagaga kutambula mirembe kutambulira mu masaji mweri nenda komu nimiro kuchinga ku bintu byange biri bitya eno wajiguze mwaka gwe milioni ngabi meka Kaumbi kamu. Eni akaumbi timu kaumbi jivano yaka tolubuama. Eni akaumbi kamu. Nengo bura dibuwa kuisa wutia. Nengo shu chinomu. Kwa wakubili ya kumatu. Vichimu. Bura dibuwa nsomo za amu. Bura dibuwa nsomo za daya. Uti. Namari banga dene ngandi kuchita anda. Namari banga dene ngandi waka. Nengo uke bintu binji. Ningamba omuntu yekolerere kali bangiro yitambilanga mwaka mulamba obawutia chikuru echo so chance omoza amwe bangiro linala kwanze gwe gwasuka okufuna rumbo lokuba kutaka bado ndo abu kusujja bafe ngosalo gano okola ni kanyo eno tukwagaliza birungi byerere abasiramu osiba Nasiba anga chidi na hichi nchinsanze mbile daga. Oba wezu wera sawa munana na awi. Nkubiliza banange. Sembele yako obubaka wuli de. Nkubiliza banange. Okusiba. Nkubiliza banange. Okumalake kisibo. Tosiba atine wezu wera sawa munana na olia. Awa atoba tosibi de dara. Osibi ya dara wachi yonaku lamba na olu malaku. Na wanurinda ala chaga vile. Bobi wa nkamiyo nbebe kuru wanyaku singira. Bali aba ani gogambia Bobby Wine bebe kuru kamilioni ani akusingira anze ndi timu Bobby Wine ndi timu kamilioni oli timu Bobby Wine ni kamilioni banja gala abo nange mbagala beba kusingira nabo banja gala big 3 years gadde big 2 follow big 2 kitinza mubere ku like nyem following ani Namulabye bulabye omutanda ngali ku resort ngamba sale tsazi naka ukatu tente Semana abamulina yabadde ngati bamugabo ngatene na chanywa ngamba kale mwana jebu zeno tumugabule kabaka wa yadeta neka baka nayo weta gumukwira akayimba nyo eh nyo atoba nyaka muize nyimba satu na ibulenzi wiza ngamba Ndaba ngazibula mukoni ngamba kanjira nchaiye. Aba kujja wano. Nabadengenda kusalente. Tuliye chibumba cha fenze naye. Tuute supu. Batekeka kawogo kamonde kati. Na nadengenda gabula kabaka. Era bane kabaka nasala busali nakirira bukiriza au najja wano. Bale osati bama ina kumusanyuka. Ndinabadengenda kuweba kawe basikutaka vako aba bafuka midde. Aba. Nadengenda kuweba kawansi ne yale amugaye ninyako sebo. Ninyako tambule tukaku mutwade yo kubigereza
Utuka kumutuwa teyo kubigere. Ya zinja buzinji mikono. Oye kabaka wafoyo ichiri mani. Na ya liya o bamuzila muruari bamukabira bizibu. Atunye dene ngamba wafu na kutano. Oleo kanga no gende na eji angu wano. Ewa. Mama. Supu. Wamba lama kanzu supu atambulevi. Amazima kabaka ye. Kabaka tumu agarevi ya dara. Nga sibi ya kusudia, sibi ya ki. Sibi tu. Genuine love. Ketumu agare bigambe, tibatu gamba tumu agare. Omukwano gogo kweguli. Emisende diya kusando, nabayo. Sande eno. Nina tunula mugundi yangu, mbanga sina mirimu, ila nino kubira yu. Ila wemba sina nyo bienkula. Nzo omu kwa bote lula babanyo. Ila wachiri. Omutando omu agara baba. Nyo. Nange mjagala omutanda. Omutanda muagara, katikiro wange muagara. Buganda mbwagala. Nyo. Wachi to mchari da kukatikira. Wanji mbwazimba mchari. Ila ngena mchari da kuyente. Katikoteke dutia. Ngena genda yo. Katuwe mchisibo chino. Katuwe mchisibo. Kwa msajyo vuhimba wa mwagala nyo nyo nyo. Mwagala nyo. Katikiri wange. Mwagala nyo. Akumi obu waka waka burunji nyo nyo nyo. Wansena nazigambi mwuri wa mudogo wa mugukulachi. Ogusemba. Nazigambi. Awama uli tuko maona te. Mbuzi nazigambi. Mbuchi. Nariyo mbuzi. Ineyeto ulo mugu wa sebo nenzi ingebi gede. Nenika gogenze kuhidi. Genabi kole na igwe kuhidi. Kuhidi kwa suka. Kakala makutu. What? Ndiyachi sambi. Neyo mtimo go mugabi omuzanganda. Ogujawa. Kwa saha. Nde nakula sina chetina. Necha alo. Ila manye buli chenfu. Necha angena. Ago kucharo wajia. Aba hii ndibafa yonaji wajia. Wajia. Aba ama uri efena na otu yita. Ato mnundi guno birala nyo. Omundi guno birala nyo. Ala hivali kukutu. Nyo ine mbuzi inga mmekoloza. Hivali kukumala. Bisa toba mmeka. Mbuzi. Oma hivali wetu jeno notu kiliza wake mmangao. Omundi ogwa sema na veri inga mfunye chilala. Echilo ozu. Mmangao. Ila njagala mudie. Msajja akira nanuga kukajaja kachayi msajja akira nanuga kakamulali mweka mwesure musimbe ebintu ebyo nabu darasini kamulali musimbe ku katunguru ngosobola kiroboza ako nga kikyo ebale iyo tuba tuogera kochi tuba ina nyoche bagamba ndaba tuogera kochi what them chat about we yo what them say. What thing I say? What thing I chat? Nobody gamba, nobody say. Nobody rare, nobody fling fling. Together we to ramble, ramble, okay, what thing Saha? Hey, ina jenteri ni wakobu ndewe. Choto chia chikati cho. Eh? Choto. Ni msajja Muganda. Ni msajja Muganda, ukuma kubyoto. Ukuma kuchote waka. Anti kati ya manyaka ya bagenya abamba inzo kujeni baloza mboba uli mrogo nenga. Loza. Yeli mbunja Muganda kwe loza. Sina budebu wa loza. Loza oyo. Atito li mulabe wange loza achi. Kupa mulabe wange tira dada. Atire dada. Ya ba achimashi wano mulabe uyo. So, no sparing a party ni yonanoga kari wanga charibo mbo. Kwa kukumu ya mbo. Wano wetu chiri njirani tukubuluwa ali. Wano mbona batuzara wa wetu mazarai mbo. Mbela wane bachari bango ligaza, mbela ne DJ Hasim, mbela ne Majeta kuwa. Tuvela wane bachari bango, kato inacho tugamba yo. Tugambe kuna mkodio wa mkopeli wa radio iliko bongi. Biliwa. Kuna mkodio wa kumevi oto. Ene ebi nungabi wadeo wane banga dene. Bino bidu dewe banga dene. Isi mawano wakigamila wa ilize nyimba. Wanungakwaga. Mbela wanu. Ajoto jino chinyamba konyo. Wenjera kasa siru wanu ni waka. Mochila wanu. Mbani kasa siru nopo vera wana. Kumo butonde. Oyo buta weza nyochi. Wanuga baita waka. Wanuga baita waka. Command center. Command center. Sigi noza wane. Kavuli. Kame noza wane. Kulia. Kena chuo kura ni re kulia fiti, ndi aziri muyemba au ni ne aziri au ni ne bikuata marobo hizi, nzoku tuiza wanu nengu kabla kanzi je? Kumbi agi. Kena bikuwa kila kusema mumba mewuzi. Oruba na mugamba. Mume ubadilika zaidi. Mume sikuamba fachi nensi oruba yangu tu kuwala nchi, ngangu sibula. Toda. Mukubi desim. Ngogawe ba desim. Zina chaza kwa mtaja wanu. Yakera kumacha nyo. Watu ukawano. Nga mvayo. Nga mungibuza kuburu nje.
No muntu akukedde. Nanga bato meetile kingi sa. Ewu mu makago. Ne mugamba taliwo. Nga taliwo. Tulameze tugere sa. Yale agala rwachi waivayo nga sigwe saha wavayo ngo oli kuchi. Ah go yana yana nya ida mmanyi. Kati antanda lo go zitatse ojikubira wa. Fire ban. Ebyaddala otunula naye kayi woyimirira wano otunula eri waggulu tukyakola n'ebintu bingi nnyo yafuna obudde mbalambuze ewalala yafuna obudde mbalambuze ka projekiti zange nange tenatandiseewo ensi kugezaako kugezaako byonna kwogezaako buli kintu kugezaako kabe muntu gwonaakwana ogamba kasokamugezeemu ndabe wazala wange omuvaamu wakkiriza ng'ogamba kangezeeko ndabe oba anaakolaki nanzijamu wakujja mungu ogamba kangezeeko ndabe oba anaasigalamu we bityo life webeera paka ate gye bituukira eyo mu zibulutiiki eno bitandika bikyali ok Na bulutik zisomye. Saja adda kubuza nti oyimirira wali eri n'otunula eno. Owulira otya? Ng'oyimiridde ku geeti eri ewasemba ng'otunudde. Ng'otunudde mu makaago. Nsooka ne neebuuza ne ba Allah mpaddeyo emyaka emeka. Gyengenda okubeera wano. Kubanga kye nsinga okumusaba. Mu kusooka nali musaba bino. Kati musaba buwangaazi mbinyumirwe. Kikulu nakyate kikulu ate era n'okkugabirira olubiberemu nga tulina stress bantu bangi bali mu bintu byabwe naye nga stress mungi biri mu mabanka abiri stress nga mungi alla tumusaba nnyo stress oyo mukolaki atist tusinga stress wabo nogundi yanvumye ngobikoze kinakakozekeizikumyakaeze nemyaka mingi sebo ogatta bande satu Niyo manyi bameka abali ku fuleyo okunanga tebabiina. Era kubagamba nga tonna basaba Mukama kirala. Sooka omwebaza ebintu tuno byakuwa. Mwebaza nnyo. Allah mwebaza nnyo. Ate oba wabula osirikano kano Allah nyiza muwa kirabo ki. Kyobola otugabirira ffe mufulya. Kaneighborhood okawulira. No bunyonyi bugira nga lwaki tofulumye hii. Bumanyira okujja ne bumpita amannyo obwo bunyonyi bwola basse. Bumanyi okuyimirira ku muti ogwo ne bumpita bulabe gy'oli emiraje. Kati ono ndi mbiseerawo bya ddembe waka. Ndi mbiseera yange bya ddembe. Nyumyamu nammwe. Ate mugende era neyagale. Bulamu bwe butyo. Ekigundi eyo teyina kintu kyonna kyonna kye bayinza kukugamba ng'ogitaddeko ezi. Toina lukusa lwe sale. Kama Fred. Saha maje. Kumoto. Kati ni kunyumira bunyumizi kati bino bikoze. Tebuza ko bonga. Kunyumira bunyumizi bino bya sikola mu. Ogeze sako no gaka ndabiche bani ngamba. Era ngamba yo ngatogera yo. King's love entertainment. Wewe bali ukanjogerera bulungi keza. Nkamanya ukasoma. Ukanjogerera bulungi. Eh? Ani akasoma bulungi. King's love entertainment. Kakala mo kama akagamba ka. King's love entertainment. Eh naye akaugeda. Chakali nyenyenyenye. Bo specializing ambya mukwano. Nze ndi muntu wa bintu bya love ebi. Kubanga ebi ebintu bina singo kola ko research. Eranze ngo inacho nebuza ko mbuza ku byamukwano bibira binta wanyanange okutuje omukwano kwete buku sumbuwa okutya sebo ambe bya alafu kinyinyi ah tibiso akunta wanya okibala singo otya making sure wendi era love nyuma availability ebanga lyoberera opata nawo omukwano yego yongera okula chovola bagamba wobere wala kubesimu Wobeli wala kubesimu. Ate Allah wabaku yambi nofu na kusente. Muna muweko mani. Muna muweko. Alieko. Ulaba ngafuse na lwe uba nawe kulaji. Nambu na muskamu. Ane waze mwaka imba kani na lwe uba baba. Na lwe uba yaliko. Mwizu gaba kwe kinyini kwe.
Boya imbi. Wacho ino kumanya na leo ba yaliko. Na leo ba yaliko. Kila mpanya chiti ba basaja wa sebata. Kwanga musiku ramu yada. Ngwense China stress mungi. Kati gwo chimanyi ntese enako zino wera bila ne stress go sinka na lwansonga oyina Facebook e coveringa biche bila TikTok. Abasaga sebo babiranga nga bazanya rubu. Nayo ina kandu ka TikTok ko wankolera buli lweto nya abana bakateeka yo. Ntimanyi kanya gadenge ne musite na ebangange liyenkuba. Abali sitenze mungambe, abali online nze mungambo, bateri nkuba. Mungambe, mungambe. Mbela nunga nyimba yimba, mbiti nyoze, walo nebe nyimba nga nsaga. Awandema vitekinga serious. Walo na ubude wibucha, fulu mamenda wala kako wano. Fulu mabude wibucha, nantunula kako wano, nantunula kako mchifocha ange. Nyanda wakuna iba hudu. Uendaba anga, teri ya andaba. Aone ntandi ko kumayuka. No tani ko mayuka. Ai. Usala kumanya. Nawo mayuka. Katwe majasi mwekwa mwefumba bwefumbi ne mukubo bikalu ne mutuka mu bantu ne mwefula ba gentleman. Ne muine message amu. Ne watu gabuli. Ate ka simirunji nyo ne naga mukweke message amu. Mukweke message amu kubanga mwana. Bufena nduteke message ku table. Kuzo kaka zanti toko la angayo ya deno gumu. Kumiza batu jama. Alu wa batu wabali angana isa haluwa jito kubaya katiuni ne Juliana. Negatu ula kama lubo zago. Nange nandi ya gadenyo na ibambi. Princess oba vila wa. Mde mulina. Mule. Ebya dana saa kwa. Mwaka nzendi fani winyonyo. Mule spektinga. Echiti wa chichi, achirizabi nze. Omanyi, gwe, okwerizabi nga Juliana. Anto ambe kolobu solobu unji. Nigo manyo kwerizabi nga Juliana, bangali onaku. Nga atai, music ya muspesi ngila dana. Engo, laga music ya cha zito wecho, chiyali ya zito wecho. Nenabate ku live, nga mula nga imba wa, ku resort. Nga imba live. Na engo, uli ya melody, music. Omainzo mapa pleasure music muliza paka mu Vienna. Yeah. Nga ndaba yimba music ngawe yali. Music omuntu laba kuya kuya. Oluwe de ba. Ngaka. Ena yo ye bambi. Nenga wali kitu wadde yo dio ga mazima. Nange njagala. Eyo nange njagala. Chochi wit. King Zirav mukwano gokka. Echo ka chatugamba. Mukwano gokka. Nobody na je. Nobody say yo. Atu yingira go. Ah, nze tondetira. Omuntu wa yego ze bisera bya bya dembo ko kolaje. Bingi. Bingi nyonyo. Manyo genda ke yo ne ba majabo, ntulambula ku kalitunsi wanga bya yo. Manyo gende yo ne simba ku muogo yo. Mbaki majo tugende ko muogo wa fenja.